new vision. Simanyi oba n'enkya n'afuna akakisa akakomawo okubalabula nga temunnafuwa. Naye kati waliwo abantu abo Yesu yagamba bw'ati, ekikulu mbuulidde enjiri bonna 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 mbalina bonna mbabuulidde kye kimu, naye nzikiriza nti omulimu ngukoze bulungi okuggyako endiga y'okubula. Mukama nzikiriza nti bonna mbabuulidde okuggyako endiga ey'okufa enkya, eyo ye egenda kufa. Ye y'okuwona ejja kuwona. Waliwo abadde abirimu nagamba owange leka ngende e Masaka, enkya leka negendere Masaka eyo. Kubanga kakati bino ebya vision sijja ggwe wawonye. Kati waliwo ali awo gwe omutima gumutunduga mbuno olw'okubanga ayina embaga ye next month, mbuno alinze agenda alaba omusono gw'anaayambala. Fuba fuba eggulu y'empeera, fuba fuba eggulu y'empeera, eggulu y'empeera kigambo kya kitiibwa. Mbabuulidde bw'oba oli musiraamu wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, awo ng'omanya. Mbabuulidde okuggyako endiga y'okubula, naye zitali za kubula zo kati zaatemye dda, pulogulaamu yakyuse tewakyaligenda mu mwolezo. Mbabuulidde era omusaayi gwa mwengu naabi weebale nnyo Mukama. Abapoliisi b'ebuwama ke mugeza ne munjokesa ne poliisi eyo tugenda jjo ky'abantu b'ebuwama, tetwagala kutuswaza, tetwagala kutuswaza ebuwama. Bagambye bagenda kubatemera ku kagga we bayoleza entangawuuzi. Neba n'abasajja buli katundu mu Uganda bakamanyi. Mbabuulira abagenda obatema bagenda kufuutuka ku kagga we booleza entangawuuzi. Oba bagenda kujja n'entangawuuzi mulowooze mbuno wa traffic agenda kukwata ab'entangawuuzi gwe. What is access and excess ku mutwe? That is excess. What is kotye entangawuuzi egundi namba? This is excess. Yimirira anti mwagala okubba entangawuuzi z'abantu. Ng'omusajja ku kutiya y'entangawuuzi ayinako ejjambiya akutema omutwe otuswaze, ne bwe batema wa poliisi w'ebuwama omutwe ne poliisi evewo tetukyabaagala. Ate abatasobola kwekuuma mutukuuma mutya? Mutukuuma mutya? Mbabuulira ke bageza ne batta omupoliisi w'ebuwama, ffe temutwokesa ebuwama, tukyakuumya likodi yaffe. Ate ffe otulumba ebuwama n'ovaayo. Mbabuulidde bagambye ku kagga wali we booleza entangawuuzi we wagenda okufubutuka ekintu. Gwe wenna ntutte emyaka mukaaga, ntutte emyaka esatu kuba nnali ebuwama 2019 nga ngenze mu vacation. So naye era neyitawo buyisi bwe nti kitegeeza ntutte emyaka nga mukaaga, simanyi kifa ku poliisi wennyini nga luli nalinga nkimanyi nga mmanya buli kimu transfer biki biki naye kati sikyabimanyi. Bw'oba oyina ennamba y'omupoliisi yenna ali ebuwama gwe gimpe, katulaba nkubira Museveni nke osiwawo ebuwama. Simanyi buno osi mukambwe nnyo bamujja mu Northern part of Uganda. Mukambwe ebuwama wenzaalwa, nze wenzaalwa ebuwama ye wakambuwalira. Gwepe namba ya osi simanyi DPC, simanyi osi traffic, simanyi CID, gwe gimpe. Ayina kyamanyi ebuwama, bajja mukyusa agende nze buwama nsigalawo. Gwempe namba y'omuntu yenna gw'omanyi ku poliisi ebuwama aliwo, mubuulire kigenda mu maaso. Bagenda batematema. Naye lwaki mukuumira mu bugga ne mu bubira? Kaba batemeretemerewo. Soke nzija wooki? Waliwo ekizibu ekiri embaale, waliwo omusajja ali embaale, waliwo omusajja ali embaale ye chairman wa NRM mu mbaale, ate ye chairman wa city mbaale east division. Omusajja yefudde katonda w'ekitundu ekyo, kwegamba ayina obuyinza businga n'obw'omuntu mala yenagwo wali olowoozezaako. Eri yeyita Museveni weeri kuba ayina emmundu, akola kyonna ky'ayagala,
yakulira buli kimu kyomanyi date yenna gwomanyi okuwamba abaana okusiba buli gwayagala gwatayagala tayitamu NUP mu mbale yagibonyabonya opposition mu mbale yagibonyabonya yefuula Katonda akuba n'essimu ekiro ne bakujja mu prison nga babadde bakusalira n'akuba essimu wa osi prison ekiro ne bakujja mu kkomera nga toze mu kkooti mbabuulira alina obuyinza obusinga bwagamba nti gugenda kufalira ekiro ofa omusajja n'amannya ge bamuyita Masaba Muhammad Masaba Muhammad mumukubire mumubuuzeeko nga bulijjo enkola yaffe mugimanyi tewali gwe twali tukyalidde n'asigala kyekimu tebakulimba ne Museveni bamuteekako eccupa ennamba yeri 0772 40 97 92 mumukyalireko 0772 40 97 92 oyo ye musoke mumukyalireko ebirala tujja bibabuulira oyo mumaze now najja wano ne mbagamba ku nsonga ya ARVs ne mbagamba nti Museveni yatula mu meeting ku nsonga y'okutoola ku bannayuganda okwanguyizibwako okutoola ku bannayuganda basobole okufa amangu ate nga bangi ne mbagamba mu kino mulimu okugema abaana obutwa ne mbagamba mulimu okubuza ARVs era bakijjukira ababeera mu kiraasi mukijjukira nga nkibagamba nti bannange abali ku ARVs mwesibe bbiri omusajja agenda kubuza ki ARVs wabula waliwo ogusajja ogwogera ng'ogubatisa amatugunda mu kamwa gwe bayita Jonathan Emmanuel Ainebyona Emmanuel Ainebyona yanze n'ogamba ARVs jeziri kumanyire ngu zibeire zibuzire habwokuba tubara ebitabo bwe muba mubala ebitabo ate zo muzisiba butafuluma genda mu bantu niwo beki ekisajja kyasomera wa oba omulimu ogwo kyagujja wa kwegamba bwoba obala ebitabo bwoba bali ebitabo ye ebitabo byo mubibalira bbanga ki mbw azivunaanyizibwako yagenze Canada bagenze Canada bagenze autu bo tebaliiwo oba mufwe hey. Aha bwe nabyogera eri abagamba naye naawe ekyo nga kisoboka kitya